po jako akawuwo. Uganda y'emu ku nsi ezisayisibwa mu maaso olw'obutonde bwayo obusufu omuli ebibira, ennyanja, ensozi, emigga, ensolo, akasana akalungi, enkuba ssaako n'ebitonde ebirala nga bino byonna bigifuula ey'enjawulo ku mawanga amalala, ekyagifuula n'okugituuma ekkula lya Afrika. Lake ngono director wa Old Kampala Adult School mu lulambula lwe bakoze mabira konensuko y'omugga Nile agamba nti gavumenti esaana eyongere amaanyi mu kuwa omwaganya abagwira okujja okusomerako kuno kubanga abantu bangi bali mu mawanga amalala naye nga balina ennyonta ejja mu Uganda okusomeramu ssaako n'okulaba ebyobugagga ebirimu okuyita mu byobulambuzi ate nga era kiyambako n'eggwanga okuŋŋaanya omusolo mu mbeera bw'eti. Kino okulambuza abayizi wano kiyamba eggwanga lyaffe nti revenue yaffe yeeyongera kubanga bano abantu balaba baze basasudde ku nsimbi. Ekirala kitunda eggwanga lyaffe wabweru marketing. Omuntu omu bw'ateeka ku YouTube akakilipu kamu katambula kumpi ensi yonna. So nga n'olwekyo tusuubira nti abagwira bagenda kuddamu kweyongera okujja mu Uganda okulaba okusinziira ba students abaze okuva mu mawanga ago ag'enjawulo. Ono agamba nti gavumenti esaana eyongera amaanyi mu nsoma ey'abakulu kubanga abantu bangi bannansi nga kwotadde n'abagwira tebasoma kyokka nga baagala okufuna omukisa guno kubanga kiyambako n'okukyusa enneeyisa yaabwe. Bano abantu bwe tubakubiriza abangi abasinga obungi kibatwalira obudde okukyuka naye bakola ki? Naye bakyuka. Naye kirungi nnyo okubuulira omuntu ne bw'aba akola ekintu kibi ategeera n'akyusa. Kati okutwaliza wamu waliwo abayizi abava mu mawanga ag'enjawulo bo tebamanyi kigambo sore, bo bwakuwa ssente akukanyugira nga mbwa, naye ebyo byonna twabayigiriza naye olwaleero bagamba nti Uganda culture yaffe tuli very polite, tuba ssente ateekawo ku meeza bulungi n'agamba omusore bw'aba alina kyakoze n'agamba thank you, naye we bajjira mu Uganda ebyo byonna baali tebabimanyi. Abamu ku bayizi bannayuganda abasomako n'Abasomaliya bagamba nti okusoma nabo kirina kyekibongerako ate nabo buli lwe bajja baba batwala ebintu bibiri omulundi gumu omuli okusomako n'okulambula ebyo bye baba tebamanyi. Kina kitwongerako kale kwegamba nsangibwa zino nzize waffe ndi Busoga naye bano abayizi abalala b'ensoma nabo mikwano gyange abasinga bava mu nsi ndala. Old Kampala Adult School International School Abasomalia gye bali, Abasudani mulimu n'Abachina n'abava mawanga amalala. Kati wajja mu Uganda okusoma olulimi n'asanga essomero litegeera ddala omuntu omukulu. Kituufu okulambulako n'olambula ebitundu ebirala kikuyambako n'omanya eggwanga lyo. Maxine Musima ngono omusomesa w'abantu abakulu agamba nti okusomesa abantu abakulu naddala Abasomaliya si kyangu bakwata mpola nnyo olw'ebyo bye bazze bataataaganamu omuli n'entalo banyiiga mangu kyokka nga tebalina okwagala eri Uganda. Ekisookera ddala abantu bakulu abaana abatayinza okukola ensobi n'omuyisaamu akagoba n'omuwa punishment endala naye bano bakama baffe. So osanga nti olina okugumira embeera gyakutaddeko okudiringa naye ekintu ekyo ekitali kyangu kubanga abamu babeera hostile, abamu babataataaganyizibwa entalo nga balina obuzibu obutali butebenkevu ku bwongo ng'ali mentally disturbed. So nti okumukonvatinga omuzze mu shape gy'oyagala osobola omusomesa ekyo ky'oyagala ate akikwate nakyo si kyekintu ekyangu. Wano abakulembeze basinzidde ne basaba gavumenti eyongere amaanyi mu kunyweza ebyokwerinda kubanga buli abantu bwe bagenda mu maaso n'okuttibwa kivaako okutiisa abalambuzi okujja kuno olwonna omusolo ne gwesalako ate eggwanga lye gwandibadde kufuna nga liva mu byobulambuzi. Ebitongole by'okwerinda byonna nga sisosoddemu oba poliisi oba magye n'abano bennyini aba LOC okunyweza ebyokwerinda biteekerweko nnyo essira kubanga banaatandika okubanga obutemu we buli Uganda wamu ne Kampala tujja kufiirwa ssente ez'abalambuzi ate ku mbeera gye tulimu eno twetaaga okuba nti tufuna abantu abava ebweru okutwetera ku ssente. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Naye linaaba bwe lityo nga mu kibuga wakati wennyini nga Kampala Central omutima gwa Kampala ng'omutemu asobola okuva n'atemola omuntu n'akulita n'agenda
obudde kumpi bukedde